kale imusse emikono gyo ate tusabe Esaala ya Mukama waffe. Imussa bulungi emikono gyo waggulu. The Lord's Prayer. Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. And forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. Yimusse emikono ate tugisabe mu Luganda. Kola bulungi emikono gyo waggulu. Esaala ya Mukama waffe. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga babikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe ya leero, tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Tolutwala mu kukemebwa naye otulokole mu bubi. Kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amina, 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 amina.